olwalero Uganda ekuzizo olunaku lw'abazira lw'omulundi gwasitumu ebiri ng'emikolo gibala ekisawo ekkolo nga gyeraliddwako abantu baalubato olw'obulwadde obwa COVID-19. Eno Pulezidenti Museveni n'abakungu abenja olubaganisa ebimuli ku malaalo abaakulennya okutunula eggwanga kuliko Ignatius Kangabi Musazingo ne munnayuganda yasooka okugulawo ekibiina ky'ebufuzi ne Professor Yusuf Kironderule. Sente wabazirwana kwa Haji Edwisa Sseddunga mu kwogera kwebaza Pulezidenti Museveni olw'okukoma ku bayaaye abaali bakubba nga bambadde engoye eza kyenvu. Oweekitiibwa, twebaza abo bonna abawagira NRM n'ebitundu 5-8 mu Uganda yonna, n'abo bonna abaagumira okutiisibwatiisibwa ne balonda NRM mu Uganda. Amuloopedde abazirwana kabagoba ku ttaka watali ayamba neddala mu Buganda n'asaba ensonga eno okugiyingiramu. Omukiise w'ekibiina ky'amawanga amagatte mu Uganda, Rosa Malangu, abadde era n'amenyamenya enteekateeka Pulezidenti Museveni z'atadde okuyamba abantu ba wansi okuli n'okubudamya kubundabunda, n'akisanti ekibiina ky'amawanga amagatte kyetegefu okuwagira enteekateeka zino. This is the first ever national mindset change campaign which aims to inspire a new generation of citizens informed by the Pan-African value system of Ubuntu and a new world in which knowledge economies and digital platforms play an important role. Ono nga aduna omulwanirizi w'eddembe Chris Kaheru bakwasiza Pulezidenti ekiwandiiko ekirimu enteekateeka ez'enjawulo zeetaaga okukolebwako ku mitendera egy'enjawulo era Pulezidenti n'akisaako omukono. Ye Pulezidenti mu kwogera kw'ategeeza nti olunaku luno baasi lyokero lyatta abantu 9 ekikanda mu disitulikiti y'e Luweero nga bano baali bamukuma mu biseera eby'olutalo nga litayinza kuleka. Musaayi gwabwe kugenda gutyo kwe kuteeka olunaku luno okubajjukira. When I had slept in Nairobi one night, that's when Bazilio invaded Chikandwa and killed these people by cutting them. It is true that they were supporting us, which from the point of view of UPC was treason, but they should have been taken to court and charged. Museveni annyonnyodde engeri gy'atolokamu okutuuka ekisumu mu ggwanga lya Kenya nga wano amamu babazi yabayambako okubatuusa gye beekweka. The place of Chobe, I stayed there for some days because I was waiting for a boat to come from Kenya. So I found there people waiting for us, Amama Mbabazi and the late Chigozi, the husband of Maggie. Ensonga lwaki olunaku luno lwassibwawo okujjukirwa nga mwenda omwezi gw'omukaaga ke kabonero akalaga abantu 9 abattibwa ng'abasala busazi ku kyalo eky'ekikandwa. One of the things we are fighting for is to stop extrajudicial killings, killing people outside the law. And the NRM is very strict on that. Pulezidenti yagamba nti okuva olubalayira obutakkiriza muntu yenna okukola obulumbaganyi bwonna okuviirako abantu okufiirwa obulamu bwabwe n'ategeeza nekimanyiddwa mu b'oludda oluvuga gavumenti okwagala okulumba abantu nga tekijja kusoboka. Nobody can defeat the NRM by force. If you bring force, then you are in the wrong arena because we have a lot of capacity. Amasivini agamba nti batuka n'okwekubanira bamukwata mundo nga bwe bakoze okubba gino katuma mwana masisi ne muwala we n'abakisa nti bajja kumalako nga tiyakyalunula obutabanku obwaliwongerako z'omwezi 18 ne 19 omwezi 11 mwaka ogwedde nga twetegekera okulonda. We shall mobilize and react and we shall defeat you like we did in the past. So it's just a waste of time. Ku nsonga y'ebyenfuna, Pulezidenti ategeeza nti bannayuganda balina okuyongera okwenyigira mu by'obulimi kakati bakwatiddeko amaka 9,000 okusobola okuba ku kibafulumya ekibawa ssente naddala okulima emmere ey'okutonda. I'm appealing to the new parliament to agree with my plan
that each year we support at least 2.5 million families. Because in that way, 2.5 million, in 4 years, you would have covered all the 10 million. The political leaders, the cultural leaders, the religious leaders, please, on the issue of wealth creation, speak one language. Kusonga yechibataka bazilwa nako yebamulope de president ategeza ntobuzibwo muva konkuli ya mayiro nabi banya muganga yatuka noko unya mzeri vingisoni sena bulya yazilwa nako ngunya go kutaka mulwero lwankola bwete. I was surprised to hear that he had been chased from his kibanja. This is a very bad system, the system which is in Uganda here, this one of Mairo and all that, and some people support it, but it's very bad for the people. I appointed a commission of inquiry by Bamugemereire. They have written a report. All of you people support it, and we see how we move forward. The Bebanja, Banyuele Kubanja Biyabo. This is what I would like to appeal everybody to support. Bebanja, Banyuele Kubanja Biyabo. Like in other parts of Uganda. Robin Anantale, Yakusaki Degulian, Rabukede TV.